Eriyo obudde bwe yagula Dudu. Ono ye yekka asobola okuwa message buli wa NRM aliwo n'anoonya waajja, giwulirize paka gyekoma kawa obudde. Eyali omusanyufu nga wakusanga ne bw'aba takumanyi, ng'asiiga ekifaananyi ky'okuba ng'akumanyi. Eriyo obudde bwe yagula Dudu 1200, nga bw'aba aveewo bulenzi ng'olina gy'ova mutuula kuli paka lwe muba nga temukyagyako. N'agivuga Dudu eyo n'ebeera awo, yabeeranga mu muti awo, era nagirinnyako kko. Mu ebyo bye tujja olumu okuziika, ng'oli alaba wazze kuziika buziisi, naye ng'olina ensonga nnyingiko emabega. Twagala mwebaza ng'omuseveniside, kubanga tebabadde bangi nnyo mu kitundu kino, naye naye yabuyimiriramu n'abukolerera. Era ne lwe bampitanga omubaka wali ku kanisa najja yaliwo, ndowooza n'enkuba yatonnya, waliwo kwaya bye yali ekola. Mwami Opeda yayingiramu erinnya eddala ery'omulembe guno erya Mr. Update, era nalyo ng'abeera eyo agata abanamapya. So mu ebyo twagala mwebaza ffe ng'abalabye ku bitundu eby'enjawulo n'abantu ababaddeyo mu bitundu ebyo batukoze bulungi. Giovanni ne banno twagala bagamba nti taata wammwe olubimbi lwalulimye bulungi olw'ekkanisa n'olw'ensi eno. Yeesimbawoko kye mmanyi ne Mwami Kaweesa mu kalulu akamu, era ne bagenda n'avaayo n'ebyavaayo n'asigala obulamu nga butambula. N'olwekyo ggwe nga Giovanni taata wo omuwulidde, empeke ye yakuwakanya mulembe guno ogw'abakawenkene. Naawe bw'oba wagenda ku kicuba taata wajja kusanyuka ng'akulese okomyewo gy'olina okukolera obuweereza. Ekyo bw'onooba okikoze ajja kuba musanyufu, kubanga obulwadde bwe bwe buba bubadde mulembe guno, naawe n'ogenda ne weegatta ku balabbayi tajja kusonyiwa. N'olwekyo komawo tukole tuterereze Uganda abaana baffe. Museveni bwe yagenda mu nsiko, ab'emyaka gye bye yatwala mubalaba babagwa na bigwo, naye tabata. Era olwaleero bakyabasimba mu mugongo, yadde oli olaba tayogera, era asimbawo ekifaananyi ekiraga nti akyaliwo. Olwaleero nva mu paalamenti mu kakiiko kange kentuulako ak'ebisuubizo bya gavumenti. Gavumenti ya wano yeewola essente obuwumbi obuwerako nga bwakuleeta masannyalaze mu byalo emyaka 2.5 emabega, naye tezikolanga. Kati ze zigenda obbagulwa ku luguudo 2000, naye ng'osubwa kikondo, ng'osubwa kikondo ky'amasannyalaze nga bakuwaddemu 2000. N'olwekyo mmwe abali wano nga twogera gye muli, nga tulina omutaka ng'ono ow'ensonga, mubeeko bye mutwala. Namawojja ebitundu byonna byogerwako. Wano walinga awali entabiro y'abakumpanya mu by'obufuzi. Abakumpanya abo bagenda obbalowoozesa nti be mulondera, naye bo be baweererera abaana, bo be bafuna ssente z'obbagabirako. Kati mmwe ne mubeeraawo nga muli ku bo, mubayambeko okuggusa ensonga zaabwe, so si ezammwe. Oluguudo luno lwandibadde lwatuuka dda e Luweero, naye era bw'otunula buli bbanga balisuubiza. Mwami Kibirango, bali ffe sayidi eri tetunulayo. Olwaleero Luweero Nuupu yeri mu power, kati ffe tulina okunyweza power. Bali abajja NRM yeri mu opposition, era tukyajagala ebeere yeetuwa amagezi. Tetuli beetegefu giwa bifo byabwe, kubanga babirina emyaka 4, naye bye tulabako tebijaamu. Ate abantu balaba accountability. Member parliament ng'alabika najja n'ayogera ebifo emitala ebiruma n'ebikaawa. Era ekizibu kye nnina muno kyagaseeki ayogera bubi, avuma, kubanga byenjogera tebabyogeranga emyaka 4. Kati matu gaabwe bikaawa, babadde nga bagamba Museveni abatumidde abeewo abeewo. Kati nze mbagamba njagala kuwuliza ng'avuddeko. Era obubaka bwendeeta bwakujja nti singa mba ndi wano n'amatu ngaleka mu kkubo, si kulwa ng'avaako nga ndi wala. Nina okuba nga mpuliza, si kulwa ng'avuddeko. Ekyo kinsange nga kiri wano. So njagala beebaza, luli mwatugamba nti NUP yalonda muyaga. Waliwo omuntu omu yabadde aŋŋamba ebbaamunaanika nti nze gwe mulaba n'adde mu kalulu wiiki 3 zokka niye mwannonze. Kitegeeza mwalonze n'ekifaananyi kye mutaategedde ng'aba NUP bwe mwatugamba. Kati neeno omuyaga bwe gwatuuse mu NRM. Njagala kusaasira muganda wange Ndawula, ng'olabye n'abasajja, jangu eno, jangu eno, jangu eno, teweebonyaabonya. Olaba wa wiiki 3 abawangula, kitegeeza waliwo ekizibu. Bwe kitaba bukyayi bukoowu, bwe buba nga bukoowu ffe weetuli obbaaniriza mwenna. Era mu mbeera eyo njagala basaba abatuuze ba wano mumpulirize ebigambo 2 byokka. Ekisooka, nga Kyagulanyi Robert Ssentamu musanyufu nnyo okuwulira nti ebigenda mu maaso weebiri, naye yataaguddwa. Nga Ndawula ne banne muganda nge tubayise mujje Kyagulanyi tukole naye, oli akaddiyo ono ye munnammwe, mujje mugatte eddoboozi ku lyaffe tugende. Kyensembyayo nakyo, wano mu Luweero waliyo mwami Kisamba bwe yali agenda ayina omusika gwe yaleka yali w'ezziro ne mumugaana, era waliwo eyawangula ataali musika. Bwe muba munaddamu olaba mwabigaana luli ng'ensi ekyali eri, kati era munaddamu by'abasika, mpulira mubyogerako. Bwe muba nga mubiraba nze mbasaba kimu, bwe muba nga munadda awo mwe munamanya, kubanga ekizibu olina okulonda omuntu ng'olina ky'omwogerako ne ky'omumanyiiko. Ne bw'obanga onoolonda bulonzi oluddako bwe muliba mutubuuze mupiya kwatawa, muliba mugamba ani? Njagala beebaza mwami Opeda akungudde. Ekintu kino kyonna kye tulaba wano n'ekifaananyi kino kijjayo ekifaananyi kirungi. Eri abadde abuuza Seeki baali bakumanyiye, nabeerako kondakita ku kijji ky'omu ne nvaawo ne neesimbawo 2016 n'engwa. Bwe nagwa olwaddako ne mpitawo. Kati eri abuuza Seeki yaani? N'olwekyo mmwe abanadde awo ne mubuuza gwe mulonda mmwe munamanya, naye kye mmanyi nti essuubi lyammwe lyonna liri mu Seeki ku bwe mupya, y'ennamba teri yagisobola. Nga kati awalala mwami Kibirango ye mulina kukolawo siiru, Kyagulanyi wakukolako siiru, abalala bonna bonna tujja kulaba mpola mpola. Honorable Brenda Jovan naye agambye ajja watwegattako alabe bwe ginaagenda maaso. Mbeebazizza okuŋŋaana n'obukakkamu. Biri mwami Kibirango byotya ebyokugamba bali effujjo ki? NRM ye master fujjo, ffe tetulina fujjo. Ffe ogwaffe guli gumu gwa kubawangula buwanguzi, kyekyokka kye twetegekedde, tetulinaayo mulimu mulala. Kati abanaakola effujjo bajja kuba bali, kubanga ffe tetulina buzibu, twagala kuwangula misana nga bwe bantwala mu kkooti era n'empangula ne luno bwe tugenda okukola. Mbeebaziza luli mwagamba timunondera omunafu obudde obwo, era mubadde mu kibalo nga munoonya munafu, era njagala beebaza okunnondera gwe mulaba awangulikika amangu. So neeyanziza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ssaabasajja Kabaka